bijjawa tukwaniriza okay kale akameeza kano ke kasinze okunkyamula nkalaba kaliko musabbuuni kaliko ebintu byonna kirabika ndooza tugenda kubeera nga tufuna ku bingi madamu yatudde dda waneeno ate okusobola okulaba nga atwongerayo tusobole okubeera nga nate atwongera okumanya biki ebiri mu kyogero kozi oli wankima ndi Mumbejja Sebo oli Mumbejja Mumbejja buuza ku balabi baffe Mumbejja balamusizaako abalabi ba KTV mwebale kubeerako mwebale kugyekumirako erinnya nze Najjuko Viola okuva mu Kyogero Products. Okay. Kale sooka ndooza ku ndagiriro otubulire ne kyogero yaani wadde luli watuyisaamu naye ate buli kanaku tuba n'abapya batwegattako. Kyogero yaani niyanza Sebo mukisa guno Kyogero ye Kyogero Products. Bwe ngamba Kyogero Products ntegeeza kuba tulina products nyingi nnyo. Tulina Kyogero Herbal Jelly, tulina Kyogero Herbal Soap, tulina aloe vera, tulina cocoa butter, tulina vitamin E jelly abasinga bakayita pink jelly. Tulina Costa Bar Soap akokonga kozangoye, tulina body oil. Lwaki tobukwataka wanika kamugamba ono ye cocoa butter niyanza Sebo mukisa gunene ono ye herbal jelly Kyogero Herbal Jelly ono ye Kyogero Herbal Soap ono ye Kyogero Beta Lotion ono ye body oil. Okay. Then tulina kano ka Ecosta muti gwozangoye Ecosta Bar Soap ayozangoye. Ne tubaawo ne Natural Cream waba bagamba nsagala jelly ku lususu lwange ne tutuwamaitedde ka Natural Cream. Tulina ne body oil ono mulungi nnyo okuva ku mwana owa newborn paka ku mukulu. Sebo. Okay. Tulina n'endala nnyingi nnyo ezimu zesobodde kujja nazo naye nga kwebiri katale. Musangibwawa Bakyogero? Tusangibwa Nalukolongo Kabaawo Zone okiriramu awo katale waliwo ekizimbe bakiyita Nalukolongo Market oba products zaffe zisangibwa maduuka wonna mu Uganda zisangibwa mu supermarkets ez'enjawulo mu bikubo ebyenjawulo n'amamotoka gaffe gatambuza. Sebo. Okay. Kyanjawulo ki ekiri mu products za Kyogero omuntu kye yandibadde afuniramu ddala n'agamba zino katireka zemba nettanira? Ekyenjawulo ku products zaffe zino zinyiriza olususu wobanga ozikozeseza ate teziyerusa. Kyogero Products tayerusa akuleka munakyokalayo. Kyogero Products atangira endwadde ez'olususu ezandibadde zikwata ku lususu lwo tuzitangira. Kyekyo ekyenjawulo ffe kye tulina. Sebo. Okay. Kakati twandyagadde okwongera okumanya ku ngeri omuntu gye yandibadde eky'abaana kyekiriwa ekyabakyala kyekiriwa abasajja bakozesa ki oba twesiiga bwesiizi? Tusobola okwesiiga obwesiizi kuba Kyogero Products tezibuula myaka omwana okuva wa newborn oyo wadde 1 paka ku mukulu asembayo. Naye wali abagamba nti nze kuba omwana nandisabye n'omukozesa Kyogero Herbal Jelly ne Kyogero Herbal Soap wadde wa newborn kubanga nti ebiseera bineeno edda abantu bayinanga ensiko kangambe ensiko bwe bajja eddagala lino erya habo naye essaawa zineeno kizibu n'okulaba ensiko oba n'olaba ewa oyinza okujja eddagala kati ffe twayibagondezaamu byonna nitubibateera mu Kyogero Herbal Soap ne mu Kyogero Herbal Jelly. Kati oli agamba nti nze sobodde funa kyogero kyakunaaza mwana teweekooya gula Kyogero Herbal Soap Kyogero Herbal Jelly omwana omunaaze omusige n'omusiga ebizigo. Kati waliyo agamba nti nze saagala jelly ku lususu lwange awo Natural Cream wayingirirawo. Natural Cream waliwo abagamba nze njagala nnyo zi cream saagala oil saagala olususu lwange wendukozesa jelly oba oils mbeera skin yange eba oil nnyo ng'ojja kukozesa Natural Cream. Natural Cream akuleka mu nakyokalayo tayerusa
basajja n'abakazi kubanda omukyala n'omwami ne lotion kyekimu lotion tuzirina mu bika ebyenjawulo tulina aloe vera tulina carrot tulina ne strawberry naye oyo agamba nti nze saagala oyiri skin yankubeera oyiri asobola okukozesa bino naye era nga maama taata basobola obikozesa kati yo omwana engeri gyaba omuto sandi recommendinze muntu kumukozesaako ku lotion nga tulina kyogero vitamini E jelly ne kyogero herbal jelly omwana yetwandimukozesezza ebyo esebo kati omwami ogambye ate omwami wali abaami nga bo ebyokunaaba balayika abamu babivaako kuba kati awo twabayetedde kano ka aloe vera atangira olusu ku lususulo atangira endwadde okugeza ng'oluwumu kuba omuntu gyakoma ebiseera ebisinga oluwumu luva ku butanaaba naye wogamba nti kati tetugamba omuntu yenna agamba nti nze nina olusu oluwunya obubi nina oluwumu nina endwadde osobola okukozesa ne aloe vera kubako ka kigaji esebo nkozi ogambye nti mu maduuka bonna mwebiri mu supermarkets zonna ez'enjawulo mwebiri ne mu bikubo ebyenjawulo n'emmotoka zaffe zitambuza kati waliyo oyo agamba nti nze njagala ebizigo bya kyogero naye mu maduuka gonna tebiriiyo ne mu supermarkets tebiriiyo nkoze ntya sobola okuba kuzina enamba yesebo sobola okuba kuzina enamba wammanga n'ofuna okuyambibwa osobola okuba ku 07 54 55 72 3 07 54 55 72 3 oba okube ku 03 92 17 68 72 03 92 17 68 72 ojja kuba ofuna okuyambibwa oyo agamba nti nze ebizigo sibiraba essimu yasoose giddemu naye mpola essimu yasoose eri 0 7 54 55 72 3 esebo 0 07 54 55 72 3 yesebo awo oba obafuna bulungi buli wamu tulina obubonero obw'enjawulo kubanga mulimu bano abakapa mu kutiya kyogero obubonero bwaffe bwebwo tebukyuka kyogero oba yagala kumulaba nga kuba abakapa mu kutiya abacupula kuba goyinza obba okiyise wala abacupula ebizigo byaffe ebya kyogero products zonna ziriko signature ya mukama waffe kyogero products ku bikebe kuliko ekigambo kyogero ku bisaanikira yesebo stickers zaffe nazo era zo zanjawulo teri muntu ayinza zicupula so product yaffe yeeyo eriemu yeeyo tugyekakasa bulungi yesebo kale ndooza oyinza okutuwa ate ku bubaka obw'enjawulo naddala eri abo abakozesa bwe wandyagadde okuba nga otugamba obubaka obw'enjawulo bwe nandiwadde abakozesa kyogero products tuyingira kati Easter tuyingira Easter Idi omuntu yenna ali eyo wandiguze Ecostar Basop Ecostar Basop ono anyiriza engoye azikyamula kyentegeeza azijjamu amabala ate nga ali ku bbeeyi nsaamusaamu akuba ekyovu ekirungi teetaaga gattibwako kintu kirala kyonna okirala kyenandibadde mbakuutira bagule kyogero herbal soap kyogero herbal jelly eri abo abaana baabwe kubanga omwana alina engeri gye basheyaringamu ezo engoye togenda kutangira mwana kusheyaringa oba togenda mugaana kugabirako munne naye wobanga okuba sharing is love ate babakubiriza ku ssomero okugabanako ne bannaabwe sharing is caring kati awo omwana yeetaaga omuguli ekyogero herbal jelly kyogero herbal soap atangire ezo endwadde ezandimukutte jjukira baguze kyogero Ecostar Basop okutangira engoye zaffe obbaako obubuuka obwandirwaziza omuntu kati ogattako kyogero herbal soap ne kyogero herbal jelly omwana
atangirire ddala endwadde ezandimukutte okugeza ebiguuna ebisente ebiyobyo n'oluwumu n'endwadde endala zonna Kyogero Products azitangira. Ate ennaku zino abaana twalabye ekirwadde mu mawulire awo ekitandise okubalya mu mitwe ate kyo kyafuuse kikambwe nnyo. Tuli mu Central kuba nalabye ebirwadde ebiri eyo mambuka eyo yonna mutuukayo. Kyogero Products etuuka wonna mu Uganda yonna wonna tutuukawo yesebo. Mu bipimo ebyenjawulo ebizigo byaffe biri mu gramages ez'enjawulo tutandikira ku 40 okudda ku 500 kati gwe kyoyagala kyogula okyatuteesaawo ezo gramages ez'enjawulo abamu bagamba nze sisobola kugula kibitaano kirimu akabeeyi naye ate osobola okugula ka 40 grams akebbeeyi yo ffe ntambula nga tukozesa Kyogero Products. Kale n'abannaffe abakyogero bakutegeeza nti basangibwa wali e Nalukolongo be tutambudde nabo mu katundu kano akasooka. Mikwano gyaffe aba institute ey'ebyobusawo nabo bajja kubeera nga batwegattako mu maaso awo. Omumbejja ndooza kamwe dakiika nga emu bbiri ate ndooza tusiibulire ddala n'obubaka obusembayo eri abalabi baffe aba KTV. Ndooza byoleese byonna byebyange. Ojja kutwalako. Nja kutwalako butwazi. Kaakati nze obubaka bwe nyongera okukubiriza abantu okukozesa Kyogero Products. Okukozesa Kyogero Products otangira endwadde ez'olususu. Omuntu yenna eyakatweyungako Kyogero Products asangibwa Nalukolongo mu Kabaawo okirira mu Katale waliwo ekizimba kiyitibwa Nalukolongo Market ne mu Uganda mwonna mu ebiri maduuka ag'enjawulo supermarkets n'ebikuubo ebyenjawulo n'emmotoka zaffe zitambuza. Naye osobola okugamba nze ebizigo byammwe nga sibirabangako ng'ogambe waffe nga tebatuuka gwe wala nga tebyatuuka tuyamba okube ku zino essimu 07 54 55 72 3 oba 03 92 17 68 72 ojja funa okuyambibwa. Nyongera okubiriza abantu okukozesa Kyogero Products. Kyogero Products yandibuze makaago kubanga ensi nga bwe tugiraba weetambula ng'ono mwami wagaye nti abaana baafunye ekirwadde ekirya omutwe. Kati ebiseera ebisinga omwana wagenda okusala enviiri mashini gyakozesezza n'omulala gye bamuyisaamu ate ebiseera ebisinga ate bagitreatinze tebalina kye bataddemu. Naye omwana aba agenze mu saaluuni funa Kyogero Herbal Soap munaaze mu mutwe omala ofune Kyogero Herbal Jelly oba osobola sikozesa herbal oba sikozesa jelly ka oilo kafenako okafune okateekemu mu mutwe omwana awone ebyo ebirwadde ebyandimukutte omutwe. Waliwo ne bana bagamba nze wensiba enviiri neetakulatakula tulina Smile Hair Shampoo oyo atangira endwadde ez'olususu lw'omutwe okufuna nesituka amutangira kuba osobola osanga omukyala ng'atambula mu kkubo naye ng'afunye akati we yeesokola omutwe ng'awulira omutwe gumuyisiriza ddala bubi nnyo naye osobola okugula ka Smile Hair Shampoo n'onaaba mu mutwe gwo n'otangira ezo endwadde tekwonoona nviiri kubanga abakyala abasinga obagamba waayi ng'omutwe gwo affe tetunaaza mu nviiri nga tuzisibye mpaka lwendiddamu zisiba. Teri nviiri ze batanaabamu. Teri nviiri ze batanaabamu. Abatamanyi bumanya ka shampoo ako. Tamanya namanya ka Smile Hair Shampoo naye wana akamanya jabba anaaba muli kaseera. Katangira situka. Waliwo abalina ebikunkumuka ku mutwe nga yasibye enviiri naye nga oba tukiyita evvu. Naye ka Smile Hair Shampoo kabitangira. Ecosta Bath Soap temumwerabira kubanga tugeze banene bamakanika abakanika amamotoka abakanika biki aba agenza okukanika akakana akutte muki mu oilo naye ate oilo waba akusamukiddeko osofuna Ecosta Bath Soap waffe afaanana bw'ate n'omukozesa engoye zo tugambe overall n'ozinaaza bulungi ne zitukula. Ecosta Bath Soap ali mu bipimo ebyenjawulo osobola okugamba wedduuka nja musabayo ekitole ajja kikuwa ate ali ku bbeeyi ensaamusaamu ffena gye tusobola. Twetanireka Ecosta Bath Soap tutangire obuuka obwandigenze ku ngoye zaffe. Ecosta Bath Soap amuka bulungi alina ekyovu ekirungi teetaaga gattibwako kintu kirala kyonna ng'omukozesezza. Kale
tweyanza tweyanzeege omumbejja bw'atyo ate bw'asobodde